nga ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwe 11 mwaka oguwedde ogwa 2021 ejeri ya UPDF lyatandika okukola ennumba ku nfu z'abayekera ba ADF mu bibira bya Congo. Enyonyi za kinnamagye nnwanyi wamu ne mmundu zirwasa mayinja ze zaakozesebwa okusesebbula ebifo omwali Tondoli, Belwan, Beltu, Abia, Madina wamu ne kambi yayo. Nga wayiseewo akaseera amajago ku ttaka gaakola ennumba nga gayita ku nsalo ya Nobel musaza ly'obukiikakkono bwa Kivu. It followed the ground forces when they crossed Bubandi Nobel border point which entered into Democratic Republic of Congo up to a place called Mukakati where the forces established the forward operating base. Oluvanyuma eje erienja ulunga liwelekerwa ku motoka enwanyi tanka nazo zesoga edwaniro olunezidde okunywa era wanabayekera ba ADF lwebamanya nti eyabalula esiridde olutabalo lw'okuwenja bampembe aba ADF. Ludumirwa Meja Jeno Kayanja Mohanga yategeeza nti bakukola ekyetaagisa kyonna okufefeta abasajja abadumirwa baluku. Anga kwabo bonna abaana abali eyo abanya Uganda n'abakongo okureportinga kubanga bwe bareportinga tujja kubakwata bulungi tujja kubavunaana. Ab'ebyokwerinda bazze bakiteeka ku ADF okukola obulumbaganyi ku bannayuganda omuli ne bomu ezaakubwa mu kibuga Kampala. Ebigendirwa by'ekikwekweto shuja kwe kumalirawo ddala bampembe aba ADF mu bibira by'e Congo gye babadde basinziirira okutulugunya abakongo wamu ne bannayuganda. Singa mwogera n'abantu eb'e Congo betwayogedde nabo bakugamba nti mu nnaku za Christmas we ziba zituuse ADF ejja n'ebatigomya ne baddukira gundi ebundi bujyo naye omulundi guno bafunye wakaleberezo okulaba nti wakiri deero mulundi guno balide Christmas bebase mu nyumba zaabwe. Mu kuwenja abayekera UPDF yasala okukola ekkubo okuva emkakati okutuuka ku mugga Semrik okusobola okutuukiriza ebigendererwa by'obutalo. We tutuukidde olwaleero nga amagye ga Congo ne UPDF bakola ekisoboka kyonna okuteeka mu nkola ebyo ebyakkaanyizibwako mu ndagaano wakati w'amaaga gombiriri mu kulwanyisa abayekera. Mu nkola ey'olutalo bakomanda ab'enjuyi zombi basisinkana entakera okutema empenda butya bayinza okutuukiriza ebigendererwa eby'olutalo. So we had to open up water points. The road was to be constructed that will enable trade between from Nobel border point or Bundibugyo up to Beni. Wabula ebibuzo bingi ebyebuzibwa bannabyobufuzi mu ngeri UPDF gye kutema olutabaalo luno olw'okwenja ba ADF na D amagye ga UPDF ebbanga liganaamala mu ggwanga erya Congo. Wabula gavumenti ya Uganda enfunda eziwera ebadde etegeeza nga bw'etalina kigendwa kyonna okuggyako okuyigga abampembe. Kigambibwa aba ADF batta omukago n'akabinja ka Islamic State nga kazze katta abantu mu bitundu ebya Beni wamu n'okutega bomu mu kibuga Kampala. Ku gatano okutulugunya wamu n'okutta abantu wakati w'omwaka gwa 1995 n'okutuuka olwaleero. Era n'ensi zonna zijja kitegeera. Kwegamba abantu tebalowooza nti twagendayo kugira naye mujukire nti ebiseera byemabegaawo ADF ebadde kuba bombs mu Kampala. Naye wakireera essaawa zino waliwo akaleebereza. Singa mwogera n'abantu eb'e Congo betwayogedde nabo bakugamba nti mu nnaku za Christmas we ziba zituuse ADF ejja n'ebatigomya ne baddukira gundi ebundi bujyo naye omulundi guno bafunye wakaleebereza okulaba nti wakiri deero omulundi guno balidde Christmas bebase mu nyumba zaabwe ate bagenda mu gundi mu nnimiro zaabwe nga tebayi. Thank you.